Manya ensonga lwaki akutuusiddwako kojjange Henry Katamba, onono musajja muyimbi era ayimba okukira ennyonza, bwatyo ayimba ennyimba ensenekerevu ez'omukwano. Kati gwe wenna eyeetaaga okumugoberera, genda bugezi ku YouTube channel ye, osubscribing otuuze lukugunyunga mesenezi, na yenga asinziira mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza. Manya ensonga lwaki ekika eky'olugave kirina emirimu miyitirivu nnyo atenga mikulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo olimpadde envunyuula ng'ettooka lya kuddene, bannange empaapaalidde mu bbanga ng'omukanganko oguliddde olubugumu lw'oluyira lw'ekyanda. Ekituufu mumpadde mutaawukuka mu kattiro kwekeserera ku nnakazzi, anti emberenge terindangako yeebaka mpologge, bannange nzina gunteese ng'oweekiwamma azaalidde mu balaalo. Twalanga ku nkumbi ya nnyabo asula ateyeebise. Njagala okukakasa nti w'osula olumu obala w'enkumbi alusula mugugu. Bannange saagala kufuuka nkutula kutulanga mu linnya mu lulime. Njagala ŋŋende ekisaabatiro nga semaka anaabira mu mikalabanda gy'omugenyi, ndeke kufuuka oli munnange ate n'antagwa kato n'antagwa buto ng'akafuba ak'ennyonyi. Munnange baakazaala ku myanga oba ennyonyi baagizaala ku myanga, naye ate akafuba bakabaaza muli. Bannange ensese busobuyo byesunsa likayuuka, era kaŋŋende muwawalo ng'essolo eggumba, inkamale kubanga omufumba kafu akamala lw'eggulo. Manya ensonga lwaki ekika ky'olugave kirina emirimu mingi nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda ate ng'emirimu egyo mikulu nnyo. Bassebo ne bannyabo, njagala okutegeeza nzayogera bino ab'olugave be banzaala, naye enzaalibwa ab'olugave abamalanga bano abava mu bizinga by'e Ssese era ew'omutaka Ggere Malanga Ssese. Bassebo ne bannyabo, era buli azaalwa ow'olugave mutumiddeko nnyo kubanga be bamaama baffe abaatuyonsa. Njagala okukakaza ab'ekika ky'olugave bano, omutaka Kawuula yakuba ku ngoma eyitibwa Mujaguzo Kawulugumo, era ng'eno ye Mujaguzo ensajja. Kale omutaka Kawuula yeddira lugave yakuuma era n'okuba ku ngoma eno eyitibwa Mujaguzo Kawulugumo ensajja, era Kabaka bw'abanga munnange bamaze omukolako emikolo gy'Obwakabaka, Kawuula amukwasa eminyolo n'akuba ku ngoma ya Mujaguzo eno Kawulugumo, era Kabaka bw'atyo n'agira Musa, era munnange Kabaka okuba ku Mujaguzo tukuyita kulamusa. Mujaguzo muvaamu ebigambo nga Kabaka agira musizzaako ebigamba nti butiisa butiisa, obwanga bwengo butiisa, naye nga n'eno engoma Kawulugumo ekuumwa baalugave. Bannange njagala okutegeeza nti Kasoma Nakatanza ow'olugave ye yagendanga mu bajjajja ba Kabaka n'ajjayo ejjembe erya Kabaka eriyitibwa Nantaba, era n'asiga omukyala mu lubiri eyalinanga okukuuma ejjembe lino olubeerera nga tavaawo. Kale nno era munnange olw'okubeera nti omukyala oyo teyafangawo ng'akuuma ejjembe eriyitibwa Nantaba, munnange omutaka ayitibwa Kasoma Nakatanza lye yajjanga mu bajjajja ba Kabaka kwe kwava n'okwogera ku mukyala atava waka nga bamugamba nti gundi tava waka alinga akuuma Nantaba. Kale nno mu mbeera efaananako bw'etyo ejjembe lino Nantaba baalikuumanga, naye nga munnange oyo yenna eyalikuumanga teyayinanga kusegukawo. Njagala okukakasa Kasoma Nakatanza ow'olugave era ng'ali wamu ne Kibaala ow'empeewo be balina okukeera Kabaka singa abeera munnanga yabizza olumbe lwa kitaawe oba olumu ku lw'abaana be okuli Omulangira oba n'Omumbejja. Kale nno abataka bano ababiri be bakeera okuggula, naye ng'era ku abo abataka babiri kuliko kojjange ow'olugave Kasoma Nakatanza munnanga asibuka emigadde mu Kyaddondo. Ab'olugave bakola omulimu gw'obutuuza, era ng'omulimu guno mu lubiri gukolwa omukyala ayitibwa Nakijoba Namakula, era ng'omukyala ono omulimu guno gw'obutuuza gwakola gwakulabirira Kiwu Kabaka munnange kwatuula oba nazzi kuno kati ekiwu kwe batuuza Namulondo, kubanga olubereyebere Kabaka yatuulanga ku Kiwu nga kirabirirwa omukyala ono ayitibwa Nakijoba Namakula, era ng'ono munnange omukyala ava mu ssiga lya Myamba Endugu eyo mu Kyaggwe.
Abolugave balimi Bwakabaka eranga bakulibwa kojja ngono ayitibwa Masiko erecha mutumya Masiko kubanga ino kulwanagana nensiko nga mwana watu alimira Kabaka era Kabaka nebo yabanga yoyezenta bwe yabanga yoyezempafu omutakono Masiko ye yamukubiranga kumpafu na aliyako muchikachi Olugave muvamu abambo wabalinga abakambwe era kubambo wabo kuliko omumbo wagubayita Senkole Senkolo no embuga ye yaberanga buwate Kyaddondo ye mumbo we yaberanga n'olufuzo olutaggwangako muliro era munnange ye yayokyanga abantu abatiitizi mu lutabaalo kale omumbo oyo Senkole naye teyali wa amannyo weno era teyali wa kusaagasaaga Abolugave waliwo omumbo omulago bayina era omumbo oyo baamuyitanga mpinga impingo ono nga mwana watu abantu baagala mwe iranaganya era nga munnange Sengo omuwerekera mu kibira munnange n'omunyiiza yakuttirangayo kwe kwavanga omuntu gwe batutte oba munnange omuntu n'agenda naye nga gy'agenze babuusabuusa okudda n'obutadda nga bagamba nti gundi oyo alabisa okubeera ng'agenze kuwerekera mpinga mu kibira Basebo ne banyabo Abolugave ebyabwe tebigwa maloja naye njagala okugamba nti omutaka kasujjulu binga ono naye yeddira Lugave yakubya Kabaka ebirayiro ebyokulamula obulungi abantu be nga munnanga amukwasa empiima nalwangala era munnanga omutakono kasujjulu binga ekyo yakikolera ddala njagala okutegeeza nti mu ngeri ey'enjawulo omutaka kasujjulu binga yakuuma abalangira Bwakabaka oba abaana Bwakabaka bazaala bayitibwa abalangira bwatyo yabakuuma era n'abalabirira obutaataataganya Kabaka ng'ali ku ndamulondo n'abekenneenya n'empisa na buli kimu engeri gye beeyisaamu era munnange yalonda n'omulangira asinze bannempisa okujja okulya Obwakabaka bwa Buganda Abolugave bano bazze mwana watu nabo balya ku Bwakatikkiro era kinajjukirwa kakulu kuku Katikkiro wa Kabaka Kintu yali wa Lugave Sebwana Gere ono Katikkiro wa Kyannabaka yali wa Lugave atene kojjange mulwanya muli Semwogerere ono naye yali wa Lugave ku mulembe guno omutebi era munnange ye Katikkiro wa Kabaka Ronald Mwenda Mutebi okubiri gwe yasooka okwerondera Bannange eby'Abolugave tebigwa maloja Abolugave bano bali mu bisawe bingi nnyo Abolugave abayimbi era abaweseze ekikaakyo Olugave tutumu bamaama bange bano ne bakojja bange kubo kuliko amanisema kula basudde ono yafira mu kabenje k'emmotoka ku kyalo Bugonzi Masaka era mu Abolugave abayimbi kuliko Henry Katamba eranga ya sponsorinze ne video eno olwalero joli mu kulengera kuliko kojjange Misa Kisema kula naye mu kuyimba akirake ennyoza kuliko Halima Namakula mama wangono na ya yimbira ddala bulungi nnyo kuliko Abdul Mulasi Semwogerere kojja wangono na yayimba bulungi nnyo kuliko ate munnange Sadati Mukibi amanyiddwa nga aganaga Kalifa aganaga na yayimba bulungi nnyo kuliko Lema Namakula ono naye ate munnange mu kukoka akirake nnyoza kuliko omuyimbi ate omugenzi balijidde yayimba agawalagana mu lukola na yayimba bulungi nnyo basebo ne banyabo njagala okukakasa eby'Abolugave tebigwa maroja kule waliwo ne Sheikh Abdul Aziz Semakula ono munnange yasoko genda ate emeka munnange ngatambuza bigero okulamaga yali wa Lugave kuliko kojange Godfrey Katose Semwogerere mu kigawe kamocha naye wa Lugave kuliko ate Bishop Paulo Semwogerere munnange oyo naye wa Lugave Bannange eby'Olugave mbimaze emyaka botongoza amala omuluvu njagala ngende nga njegayegana munnange ng'omuliwo omukyala ate battebe ekyamba mizi n'omufundeero. Inze Kanoonya Juma omulangira Nantatembeka afubutuka ebukerekere eyo mu Busiro nabagamba nti ngenda kuyugumya intaneti. Bannange tuli mu kusonda ate akakadde kamu n'ekitundu tuyinako emitwalo nkaaga tubuzayo kyenda sente zino za mpaka za olulimi Luganda mwe mwenna munnanga abanawagira empaka osobola sinzidikayo emitwalo 10 emitwalo 2 emitwalo 3 bannange ensonga endala bannange yakuddaabiriza kasolya kanyumba namiryango enjuka baka mwakulira mwasajja kuliera mwabuulirirwa gwe wenna asobola otusuulayo munnange ekikulya magale diba twetaaga ebintu nga buliti amabaati emisumaali n'emigongo bannange ensonga endala menye kindekechi naye ensonga kafukunyanga akagula mukono ensonga y'okusiga Oluganda mugwaniko okugula ebitabo entabiro y'Oluganda olwedda tubisige mu kigo kya senti bali kuddembe buli kopi egula emitwalo ena tulinako kopi 5 mu 7 tubuzayo kopi 4 mu 3
bakadde bange mwe mwendaba natukwasizaako muyita ku namba zange ez'essimu zeesino naye ngaera twetaaga n'ezikamera ssatu ezinajjula obuwangwa bw'Abaganda okubujja ku mutimbagano okubujja mu biwandiiko okubuteeka ku mutimbagano muyita ku namba zange ez'essimu zeesino eyatera eri kasalaba 256 751 47 99 oba MTN eri kasalaba 256 788 461 228 ayi Kabaka Wangala. Manya ensonga lwaki akutuusiddwako kojja.